muri mutya mobele kutugoberera bane Rude Boy ali Kampala. Rude Boy ye Paul Okoye ononga ye muganda wa Peter Okoye, the former P Square, I think so. Yes, ona ali Kampala kushoya Alex Muhangi egenda okubera ku cricket oval. Yes, ono yaze kutubira muziki for the first time yazenga Rude Boy yeka anga taina P Square neka sokembuze ku Mountains of the Moon University students mwena in general mwe bali kubera yo anadala basoma mass communication and media journalism muri Fort Potro, the tourism city mubanda bilabe 40 one day one time our pair visit ku Mountains of the Moon yowalo ni sister wange amanikidwa nga Patricia oliotya muno banango oliotya abo oli olikulunji kanso biro libulunji Denise oliotya Denise Linda Joseph Mujenyi Kim Edith Kim Julian Rukundo Hilda Joseph Bali Kudembe Maggie Kaila Rachel n'abana bonna basoma linguistic ku Mountains of the Moon University mukusinga kubera nunji mu Western Region ya baji naming after Rwenzori Mountain I think kali echo Rude Boy gutubaddeko Rude Boy yono yomu kuzali ensonga ezavirako Diamond Platinum okuchankana ne Zari Hassan emyaka egiseeke mabega ebimu kubyachankalanya Diamond byali bingi omuli emyaka nabagame emyaka kikulu egifakita mulavu emataringa nnyo omusajja wabaye mukulu ngomukazi emuto omusobera niyo omusajja wabanga emuto ngomukazi mukulu kizobere kizibu na kibagamba kayo chachankanya ne Diamond ne Zari na yai the other factor ezimu kuzavayo ya Rude Boy yeno byavayo ko nga ingeri no msala jatambule nyo Zari Hassan ya avabuli nsi biafuluma koko nti Zari Hassan nga Diamond ya complaining nga Zari Hassan yali yegalise ne omu kwa P Square yono Rude Boy nga gamati yali baseko na ye kino kyamu kyankanya na gato mukazi ono muwenzi she's a cheater okusinzira bwe yagamba the same time era amusako no musango omulala nti yekola ki yegadangako ne security ma omukuba bouncers be sako ni photographer we okyegera basajja nga basatu bali mu mboze eyo eyo kubanga bachankalana so Rude Boy bwe yaze wano mugwanga yagambye bigambo nga bibiri Rude Boy yagambye nti mu butuufu yawulira bagamba mbu yebase ku Zari Hassan naye yabyegenyi nagamba nti si bituufu Diamond bina byamwogerako nti yebaka ku Zari Hassan yali alimba era mbu yenga Rude Boy si yavirako Zari Hassan okuchankalana nani ne Diamond Platinum magamba nti Diamond bina byamwogerako byabulimba yenga Rude Boy teyebakangako ku Zari Hassan bali bakola business amumanyi nga mukwano gwe but they have never had sex at any point they've been friends for a long time na ye God forbid na atuka nokulaida na gamba tamwe bakangako so for the first time yakoze disclaimer echo chibade we chilinga chimtambulira konyo for the first time yeganye era okulokuwa tulide kusaidie acheganye ye Zari yacheganye ddala so nono yabada asigadde katika yekole disclaimer chitegeza nti embozi zibade nga ziliwo nti Rude Boy ye baka ku Zari Hassan kirabe kazikoze echi zivudeo nenga abana bagenda kubba emiziki ja Rude Boy wano fire na bagambe teyajide kuyimba koka wabula nana kayimba kameta feelings wakati wene bebe cool kebakoze we expecting a video very soon if possible video bagenda jikolera Kampala bwe kigana video egenda kolebwa Nigeria that is in case na yetu tujja kulinda Rude Boy wana diru kuto kudayo nga shewe debilichimu tujja kumanywa video koledwa obati yakoledwa nze wasio Manuel atubira ku lifestyle.